yentinda ku Kisasi Road obadde mu program ganga muka wali mu kibuga ekyejjinja katusaze mabira twesoze Kampala nze Hassan Muwanga njaka butala omutesitesi era omwanjizo program basajja mivule live program eno kutuka ko buli lwakusatu okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu nga twogera ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga era nga president w'abantu basajja mivule bwaddene nsolo nkambwe abeera nnyo okubanga atuwa endaba ye ey'ebintu nga babitambula mu ggwanga mu mbeera zonna ez'ebyobufuzi embeera z'abantu ebyenfuna sajja muyivu era ye professor w'abasajja Mivule University political analyst government critic olwanga nti government critic n'ebirala bingi kale president w'abantu tusanyusa okulaba abalamusieko abali ku TV njala kubebaza mukwano gyaffe mwenna abatulaba gye muli yonna ebule n'ebweya mwebala okwagala programu zaffe mwebala okutwagala ne bannayuganda abakopya empisa y'abannayuganda abali ebweru tebakyatuvuma nnyo bagenda balongooka kati nabo tubeebaze bwenyi bw'okola obubi tukolokota bw'okola obulungi era tukomawo gy'oli ne tukwebaza twebaza bannayuganda abatusiima abatugoberera abatuwa amagezi abatuwabula programu zaffe zino sife tusinga okumanya naye nebaza baba TV nti bannaffe ba Hassani abatesitesi ne bannannyiniyo management ffe baba balonze okubeerawo n'olw'ensonga eyo mutuwuliriza tukubaganya birowoozo nga tetuyomba tetuvumagana njagala kusiima ne bannaffe abatuwa ebirowoozo ebizimba eggwanga oluusi bye muli atwogera tuba tulungamiziddwa ne mu gavumenti mwennyini njala kubebaza mulimu nabo abatuwa bwino otegera ne mu gavumenti mulimu abatuwa bwino oluusi ku bya security oluusi ku byobulimi oluusi ku nsimbi bannaabwe mu gavumenti zibabeera babbye so ekyo kiddamu ekibuuzo kiri nti naye Mivule byayogera abijjawa byayogera abijjawa otegera ate nabo ababituwa balina bye balondamu bamanya nti bwe naabiwa Shafiiki muli wanguzi bajjamu enguzi aleme kubyogera oba bikyuse kakati ne banoonya basajja Mivule nti bwe tumuwa bwino ne bwemuwa enguzi amumegguzaawo otegera kyebava babireeta ewange so tulina ebitongole bya gavumenti bingi bitukolagana nabyo naye nabo batuwa information ate naffe emirundi egisinga ne tutambula ne tukola research waffe ne tunoonyereza ne tweteekamu amaanyi ebiseera ensimbi ne tusobola okugenda okufuna bye tubaleetera wano so oluusi gweowuliriza buwuliriza naye nga ekiri mabegeeyo kye tusookeramu nga tutaba bikuleetera wano kibeera kinene njagala kubebaza ate mpozi kasembyeyo kano nga ngamba gavumenti nalabye enteekateeka gavumenti gye yabadde ekola ogyeteekateeka egambye egenda kuyamba ebibiina ebyobwegassi ne sako abantu babeere nga beewola ssente ku magoba amatono bagenda kuwa obuwumbi 45 microfinance esobole okuwola ssente ezo ebibiina eby'abantu abeegattidde awamu SACCOs kakati nga sako zeewolera ssente ezo ku amagoba ga ebitundu 8% kati kitegeeza sako bweyongeramu ezaayo kuba sako yeewoze mu microfinance bagiwoledde ku bitundu 8 sako yo bweyongeramu otegera eyinza okwongeramu 2 bibeera ebitundu 10 ne bweyongeramu emu bibeera ebitundu 9 njala kubaga nti sente ziba zikyali nyingi naye tutandikireko awo it's not bad for the start so that katutandikirenga kawo ziba zikyali nyingi mpozi kamba someseeko katono nga nze lecturer professor w'abasajja Mivule University number 1 ensimbi ezo gavumenti ezijja mu bantu egyo misolo gy'abantu bano bemugenda okuwola sente sente ezo bw'oba ozizzaayo mu bantu you appreciate them basiime okiraba beebaze
Otegera it's kiraga discipline mpisa ffe Katonda atugamba nti bw'omala okukungula jjako ekimu eky'ekkumi okikole ki okiddize Katonda okumusiima okumwebaza ye yakuwa enjuba eyamerusa byokungudde n'ofuna ye yakuwa enkuba eyakuza ye yakuwa ettaka hakati musi ye yakuwa amaanyi n'otalwala n'oba energetic w'amaanyi n'ogenda n'olima. So kino ekimu eky'ekkumi is a sign of appreciation. Exactly, siima Katonda. Okay. Kati gavumenti bw'esoloza emisolo nezzaayo ensimbi ezo eri abantu ebawole ensimbi zaabo temubayamba buyambi. Ekyo kye njagala kisanguke mu balidazi baffe, temubayamba buyambi, mubasiima kubanga ensimbi muzijja ku kikwanso, ku mafuta g'ettaala, ku ngoye, ku buleega, ku vesiti ze twambala, ku masuuti, ku sukaali gwe tunywa, ku buli kantu konna mujjako ssente. Kakati bwe mutuddiza nali e Belgium gye nasooka okulaba gavumenti ezaagala abantu. Abakazi babawolera ku bitundu 2.5%. 2.5%. Okay. Abasajja 4. Ebitundu 4. Nene ffe tujja kutuuka Belgium nsi zikuze economically. Sente omanyi bali katusemvule mpola tujja kutuuka. Mentality balimu bali ogimanyi. Sente z'abannansi. Ewaffe wano enjawulo gye tulina sente z'abakulembeze. Buli kye batukolera batusaasira busaasizi. We have become beggars in our own country. Tufuuse bamasiikini tuyambibwa kubanga masiikini taba na choice. Masiikini teyeesalirawo tebakuwa kyolya oba kugulira emmere sigo zino sente bwe bakuwa eggumba tuyinza gamba nti nze y'amagumba sigyagala, bwe bakuwa essavu masiikini tegamba nti nze y'amasavu sigirya, tasobola gyegulira. Gayamo nga gakimanyi nti zino sente tuzijja mu bantu, babasoloza emisolo okamala obukamazi. Sweden, Norway, Belgium basoloza emisolo ne baleka babaddiza service kakati ne bawera ku 4%. Kati wano zandibadde sente nga eggwanga lyagala abantu okukulaakulana okugaggawala kubanga emisolo bagijja mu ffe. Otegera bandikoze ekintu eky'obwenkanya kyekino nga mmaliriza, tuddira abakulembeze ne tubagulira emmotoka ya milioni 2 buli omu ne tumuwa amafuta paka lwaliva mu palamenti. Bwalwala ne tumwononerako milioni 2 oba 4 agenda jjanjabibwe. Zonna ezo ensimbi muzisoloza mu ffe ne tumugatirako omusaala. Otegera oba gwa mmeka bwe bagenda bagatagatta bagenda mu milioni 2 n'okusoba. Ate buli lwatasuze waka padiem ne tumusasula buli lwatasuze waka naye ng'ali ku mirimu egimusasuza. Okay. Tokoma wali nti ali ku mirimu. Emirimu gyagendako gye gimusasuza omusaala naye ate bwagigendako era n'asasulwa. Otegera njala Uganda mu kisegere nti baministers bammwe abo abaka bamwe ba parliament bafuna sente empitirivu n'ebigenderako ebivaavava biki. Kakati bw'aba akola emirimu giri ate gimusasuza ate ne tumusasula okugikola ng'ate tumuwa omusaala ku nkomerero y'omwezi naye bw'agamba nti agenze ku mulimu omutongole agenze embalala kubanga mubaka wa parliament wa ggwanga avudde wakiso agenze embalala okugenda embalala era ne tumusasula ate ng'omusaala agufuna olw'okukola ekyo ekimutwala embalala. Kakati bannayuganda nabo bandibadde nga batwalibwa mu kyenkanyi ne bagamba nti tubasolozezaamu emisolo, sente tuziteeke ku siringi 3 kwe tuwolera. Kakati sako eyongeremu siringi 2, omwewozi azitwalire ku siringi 5, azze amagoba ga siringi meka? Siringi 5. Otegera sako yewolera mu microfinance ku siringi 3 amagoba, newola bano bamemba ba sako ng'eyongeremu 2 okubalinga nabo ofisi yaabwe ne batuka eyowola natwalira ku 5. Okay. Kakati awo kiba kitegeeza nti omuntu ono kyangu nnyo gaggawala, kyangu nnyo okuva mu bwavu, kyangu nnyo okutondawo emirimu, kyangu nnyo okuyamba abalala. Simanyi ani yabasomesa tebaba bayita mu basajja mu university nti omuntu bw'afuna ssente ku magoba amatono
akulakulana mangu bw'amala okulakulana ayamba abalala bayambire bakulakulana bwe bayamba abalala nabo obwavu bwe buggwawo mu ggwanga mujje Basajja Mivule University mbasomese tuyenza tuyazege president wa Basajja Mivule bwadde ne Nsolo Nkambwe program BM Live Basajja Mivule live buli lwakusatu okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu tuba tugenda maaso n'okubanga tusomesa eggwanga ku nsonga nga bwe zitambula tusitreaminga live ku Baba TV Uganda genda maaso n'okubanga otufuna ku Facebook Baba TV Uganda then ne ku Basajja Mivule official tusitreaminga live osogera maaso n'okubanga osharinga video teekawo comment yo oba ekibuuzo tugende maaso n'okubanga ate tutambulira banafu mwenna abali abatulaba jimusizo okuba mutulaba abali mu diaspora tubaagala nnyo South Africa Africa yonna Europe America Scandinavian countries n'abala mwenna nga muli ku mukuto gwa Facebook mwebale nnyo mwebale ddala bali mu kyondo kya Walabu Dubai Saudi Arabia wonna Oman tubaagala nnyo n'abekata president w'abantu njaga tugende ku nsonga eyabaddewo eyaguddewo weekend ng'eyeya omubaka wa Uganda mu Rwanda Burundi retired Major General Mateo Kyaligonza yatuuziza olukiiko lw'abannamawulire nayogera ebigambo nzibenda biri very undiplomatic bwetandise okuvoola abaka ba parliament n'agamba nti abo bonna abayise ekiteeso nti agibwe Rwanda Burundi nga diplomat nakosa ekigambo they are stupid nendoza nti oba akyogedde lwa nsobi nti ba it was a slip of the tongue I have said they are stupid that means yabadde akakasa kyabadde ayogera now bw'otunulira ebintu bw'owuliriza ebintu byayogeddwa omukulu Mateo Kyaligonza kituwa kifaananyi kife ng'eggwanga ye bo ab'e Burundi host country ye Burundi bw'etunulira diplomat owa Uganda ne batandika n'okuwuliriza ebigambo ebyo kituwa kifaananyi ki nti abakulembeze bwe tufaanana oba Uganda fena bwe tufaanana komiti yo ku nsonga eyo olunaku lumu nakugamba wano nti Mwami Museveni yali ayogera ne omu ku bakulembeze b'abalokole mu Uganda n'amugamba nti saagala nnyo baali bamugamba nti naye mukama waffe ogenda ddi abantu bagambe nti osiibula ddi era ani gw'oteeseteese okuddira mu bigere n'amugamba nti ndi wano ku lwammwe ne mmala ne nvaawo bano abantu be nali nabo mu nsiko temujja basobola nakyogerera wano omukulembeze w'eggwanga okirabidde nkijjukira nakyogerera wano Mwami Museveni yagamba nti bano abantu nze mbamanyi yabategeera nze mbategeera ate n'agatako yali nabo mu nsiko nze mbasobola yagamba nti nali nabo mu nsiko naye ne mmala nvaawo temugenda kubasobola beebo ekyo kyeyali ategeeza abantu bano bafuna bakiyita dignified surprise economic surprise okitegeera webali bali tebasuubira nti balibeerawo tebakirootako bakimanyako nti bali bakubira obugombe bakimanyako nti bali bakubira saluti nti balivuga ku muloka ez'ebbeeyi webalenya otegeera status surprise nti batuuka mu bifo byebali batasuubira byebali tebasuubira kakati kankuwa ekyokulabirako Katonda agamba baana ba Isirayiri nti bwe mutuukanga mu nsi ensuubizi gye mbatwala mugenda kulya emmere gye mutaasimba mugenda kusula mu mayumba ge mutaazimba ensi eyo ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki naye bwe mugituukangamu temusinzanga bakatonda abalala temugobereranga bakatonda b'omu nsi eyo okiraba yakimanya nti the moment you become opulent richer well off otandika okuva ku mulamwa wonderful otandika okweyabira katonda wonderful
wonderful. Okay. Kati ye n'abo kibagambirawo nti bwe muli banga munywa amata muli emmere yange omubisi gw'enjuki ogukulukuta mwemiisa omubisi gw'enjuki otegeera muli mu bulamu abalabo bataliimu temwerabiranga bye bakoledde temwerabiranga gye nabajja era bagamba mujjukirenga Mukama Katonda wammwe eyabajja mu nsi ey'Emisiri mu buddu mu kubonaabona ng'akimanyi kasita ogwa obugwi mu bintu oyonooneka bana abasajja boonoonese lwakuba mu bintu era similarly ne baminisita abakyala inclusive bonna bali arrogant tebakisuubirangako otegera amawanga amalala baganda bange okufuuka minisita ne bakulonda obe secretary of state otegera obe honorable prime minister wane Bungereza mama omukululo kankubulire oyo bwasaba ekisanja ekiddako eyakulonda tebasobola kumuwa nga yalonda ebisassalala tebasobola ekyo kyokka kimumisa akalulu gwe balonda abale n'omukululo wano abaana bayimba buyimbi mama na UPC ne bamuwa bwaki owa minisita n'afukamira bufukamizi wansi ajja n'akayimba ke twagala Museveni nga sente genda mu investment ya minister wa agriculture minister of trade okutegeera akati tebabisuubira tebabikoleredde kubanga mwogera n'obalaba bagenda afula minisita simanya gundi minisita gundi sagala bogera manya bebaani abo minisita omwagenda mu gundi mu banka n'alagira ye ateekwa okusookawo abasirikale ne bakwata abantu abali mu banka olwokubanga minisita ayitawo tebamukkiriza kuwaganya ng'abasooka bano abasimba ennyiriri omusirikale nayagala akwaze n'omukuba oluyiga nti gwe gwanyanjaza minisita n'agenda we baaliza muvubuka muto ayagala ayite obuyisi talina mukululo aniya ofuuka otya minisita nabo benyini bali surprise tebakkiriza nti we bali weewo nti kugina emyaka gyange 3 gye nina minisita so nayagala akole buli kyayagala omuganda oli bamutaddewo alina okwaza buli ayingira minisita n'amukuba tetuganye ayinza obutayaza minisita but it is not by default tubobeera minisita buli muntu agenda kukumanya okitegeera that means sindiko personal assistant oga ntya minisita so and so agenda mu banka mbadde nkusaba abajja muleka ayitewo netugotova eri buvyoga ntya nze ndi minisita bategedde okubanga bamumanyi bayibuli ffe tugamba nti omuti omulungi muligulabira ku bikolwa ku bibala byabyo bano si balungi minisita omwera mu gavumenti eno yennyini omwana omuwala munamawulire najja gyali abeeko byamubuuza honorable minister ekikonde mu lubuto bwabiramu omwana n'avaamu ekyewunyisa abalonda yennyini asirika busirisi bano mubaleke bano mubaveeko bano ababikola naye abalonda agamba ki asirika busirisi ne bakola effujjo erya buli kika asirika busirisi so the question is or comes up again, is this the government of the people for the people? Hey, government eno y'abantu. So bayingira mu kitiibwa nga tebakisuubira ate nga tebakisaanidde kutukolekangayo baali tebakisaanira era mukama waabwe teweewunya mukama waabwe yagenda e Masaka n'omugamba nti ffe twagala ono gwe tugenda okuwagira wadde si wa NRM nabaga nti ono mumuvunaana ki awe mwebafu tetwagala naga nti wadde mwebafu kasitaba nga yambadde yero owa NRM omwebafu asinga owa opposition lawyer kakati bwebamala okubasindikayo abebafu abo abatasaanidde kubeerayo mwajja okulonda baminisita mwabo abatasaanira eyi gavumenti okiraba
Eyi government. So omulala omulala n'agamba nti nja kubasaamu ekitiibwa nga nange mutaddemu ekitiibwa. Owulira? Naye nga ali mu maaso g'abalamuzi. Ali maaso g'omulamuzi ate looya. Nemanyini looya. Ethics azimanyi ze bagoberera nga bannamateeka. Sisobola kukussaamu kitiibwa nga tompadde ekitiibwa. Olina okumpa nange ekitiibwa. Bw'afuluma n'akola statement 3 esooka mugende ewa Museveni mumpawa 2. Ekisigula ennyana kiva mu kibeere akimanyi mukama we tasobola mugoba olwa misconduct olw'empisa embi kankidde mutereza kamera. Mwami Museveni baminisita be bakimanyi tasobola kubagoba otegera nga bakoze empisa embi. Yagamba oba oyagala genda ondope ewa ffe twabikolanga nga tumanyi jjajja waffe tasobola tukuba gende wa jjajja ondope ng'okimanyi talina kyajja kufunayo ajja kuswalirayo n'agamba yasooka agende wa Museveni andope ayinza n'ogende wa paapa kale ewa Katonda bw'aba ayagala agende ewa Katonda ampawabire. Abantu abatatya Bayibuli ffe tugamba nti Katonda si mwana wa muntu okuŋŋoolebwa to be mocked oba si mwana wa muntu okusekererwa to be ridiculed. Ne Katonda kati njagala ombulire omuntu alengezza ne Katonda bw'ategeza sinobona agenda ewa Katonda talina kyagenda kukolebwa nti mukama we yamulonda talina kyasobola mukola. Akulira eddiini mu nsi yonna talina kyasobola mukola. Ne Katonda yamutonda can do nothing as far as I'm concerned because of his misconduct. Kakati they have become more than God. All right. Basajja Mivule tudde ku nsonga ya Ambassador Chaligonza. Nali nkola research ku ngeri ensi gye zirondamu ba diplomats bano abazikiikira mawanga amalala. Neefuna ku Africa ensi 2 ezikyasinze okuba ne ba diplomat nga kituufu ddala ba diplomat eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya Nigeria. I didn't know nti omuntu okulonda okubeera diplomat it is a career. Omukungu tokera bukezi kumakya n'ofuuka mukungu. Abasajja bagenda mu university basoma diplomacy n'asoma omukungu yeeyisa atya. Biki by'oteekeddwa okubanga okukola oteekeddwa kwogera otya weeyisa otya mu bantu oyogera otya mu bantu. Lwana waffe osanga logenda okukola nti ambassador wa Uganda e Saudi Arabia yakubye mukazi we ambassador gundi yakoze bw'ati. Mu Uganda diplomacy abakungu baffe bano tulina akasengejja ke bayitamu because akasengejja akaliwo ye vetting committee ya parliament of which kizibu nnyo omuntu okubeera nga abasengejja basaanidde president gwataita biso akasengejja akaba diplomats kano kaliwa anti kati ojeko aka parliament kano vetting committee jenda bat neina issues zayo kakati kati onyambyeko buyambi okugumiza bimbadde nkugamba nkugambye nti kati oli kubali abalina omukululo nagwogeddeko nti omuntu abeerako gyenvuddewe okufuuka ekyo nenkuwa nenkikugamba nti bano bayimba buyimbi twagala Yoweri nga ssente Yoweri weka yeka Yoweri ogenda kubeera minisita w'ebyobusuubuzi otegera kuyimba buyimbi onyambyeko okugumiza bugumiza kyoga ennonda ya Uganda oli akugambye nti njagala ayambadde yero. Kenya gyeyogerako saabalamuzi bamuteeka mu kisaawe kya mupiira beyasoma naye ne bajja beyakola nabo ku kyalo ne bajja omusajja oyo twalinga mu nkuruma holo ng'akwata abawala buli muwala amugaanyi akwata mukwate ne bayinvestigatinga ne bagaa nti bwino omutuufu gyali otegera bakususpendinga nako mu hostero ne bakugobako ate mu ssomero ly'egindi enamagunga otegera wabo tebiriwo ebyo tebayita abakungu nkugambe nti bano abantu bagwamu bigwe baba tebabisuubira otegera tebabikolerera tebabisaanira ennonda yawano nfu ate palamenti gyeyogerako ndero bannange tulina abantu abamu abakulembeze kati bekwogera ku palamenti yokka nga basaana kubeera lukaya nga bookya bunyama
oba wali ewandegeya nga bokyansenene tereza kamera nkiddemu basajja mivulenze nkyogedde muno mugwange temuvulana Baba TV bino byange basajja mivule tulina abakulembeze wano mu Uganda nga basaana kubeera lukaya nga bokya bunyama oba wano mu Ndeeba nga bokyansenene kakati abo botwalira Hassan Njakabutaala nti bamusengejje oba asaanidde okubeera omukungu otegera abagenda omusengejja mulimu abateeka okuba nga bokya bunyama kakati tekiri gwe kyogambye ani ate saagala baggalewo TV eno kubanga bayinza gati omukulembeze namulumbye ennyo naye ekinnula ennyana kiba mu kibeere bano bakimanyi tosobola kudda ku diplomat n'owemula ebigambo bananga batuuliriza omubaka wa Uganda aw'e Burundi byeyogeddemu mukamwa ate njagala okibuuze gundi Haji Kamya wano mu programu yaffe ya live ebeerawo ku Sunday saa 11 Haji Kamya alina enjogera gy'atandise okuleeta ani yabakuza bakuzibwa bano tebakuzibwa kakati akigamba b'opposition tamanyi kiri mu njweka kati kimubuuze bo kati ebyo bye bakola munda nogamba bagende bandope ewa Museveni oba baagala bagende wa Katonda kale bagende wa Katonda President Museveni yali akomentinga ku nsonga z'amatayo kyaligonza teyali musanyufu n'ebikolwa bye yakolawo ki yagamba nti tayinza kugumiikiriza mbeera bwe bulimba gweyita omukulembeze ogenda okubbe omuntu oli ate nga mukazi empi owulira ngu lwa busungu bungi jangu osabe nkutwale ku deploying e Somalia gye twetaaga abakambwe bulimba Hassan osomeddeko mu Basajja Mivule University tokkirizanga omuntu egwo okubeera emmindi nti buli taaba yenna ebikola buli kikola kyonna kye baagala bakiteekamu mu taaba I think President made a very strong statement yayogera amazima gati kiyakola kyetagisa nakivumirira kati no kankubulira era leta twalaba ng'omukulu Matayo Kyaligonza yayitibwa agenda kola statement ku nsonga tetwamanya byakomawo kati no kankubulira ekirungi kyo nti gwe mu university era you are blessed ntula ku front desk omusajja bamuyita Eri yali kabona njala kulaga the just person God is just omuntu ali just bwakola kabona ng'azaala abaana aba babiri baleetanga abagoberezi baleetanga ebyasava ku kyoto kya Mukama bawangayo ensolo kakati amasavu gano nga bagookya ne gavaamu evvumba eddungi ne ligenda ewa Katonda abaana ba kabona katumuyite Levirandi oba Faza mu biseera bino Bishop kabona yalinga mukulu nnyo Bishop bamuyitanga Eri abaana be nga baddira ebisava ate ne babirya ebyandigenze ku kyoto ne babirya kakati Katonda akola bw'ati Bayibuli egamba nti Katonda n'abatta kubanga tebaali batuukirivu God killed them both of them bw'amala okubatta hear what he did n'agamba Eri nti obwakabona mbukugjeeko tosaana kubeera mukulembeze kabona tiyalinga bishop kabona was the president of that time mu kiseera ekyo Isirairi nga bakabona be ba president beggwanga ekiseera kyatuuka nga bannabbi be ba president ekiseera kyatuuka nga ba judges be ba president nga benkomeredde kabona yali president n'amugamba nti obukulembeze bw'eggwanga lino mbukugjeeko nti lwaki olemereddwa walema okufuna si controllinga yalema okubonereza he refused to punish the evil doers n'amugamba nti wa president mbukugjeeko kyobulema nti buli atajja mu university Basajja Mivule osiibwa bingi knowledge yonna eri mu Basajja Mivule University mwami Museveni ewa Katonda tereza kamera kino kyogere obaggalawo TV agiggale nedda sebo mwami Museveni nga tugenze ewa Katonda ne tuloopa bano bye batukoze Katonda abadde amuggyako obukulembeze olwaleero for this case ateekwa okubabonereza naloka agamba ku TV agende eri omuntu
omuntu aswaziza eggwanga bw'atyo njagala mbuulire ani yalonda erinnya ly'omwami oyo ani yalironda okulisindika mu kakiiko president ya appointing authority tulabulamu mu kamera president is the appointing authority kyongere mu luganda president yalina obuyinza n'obuvunaanyizibwa mu ssemateeka okulonda abakulembeze nga bano yalonda ani yalonda Mateo Kyaligonza n'omu ambassador obwa Uganda e Rwanda ekyamugaana okumuyimiriza kiki yeyeka na Uganda aliwo gavumenti yo n'okola n'ali nga buli akola ensobi omugjawo ekyo abakatuliki ze siri mukatuliki abakatuliki bakita saakiririgo tekisonyiika ani mutuukirivu onogunjira otya eggwanga nga teri kyakwebirako waga nti byakola ensobi mujjewo byakola ensobi mujjewo waliwo ensobi nga typing error wabadde owandiika mu kifo ky'okuwandiika Hassani n'owandika Hussein kisobi kisonyiika ofuna ka white wash n'osiigawo wagamba nti njagala ekisanja kiramba mala modernizinga modernity tukite tutya mu Luganda okusitula omutindo omutindo gw'abajaasi kakati omusajja gwe walonda n'akuba omusirikale ali mu uniform oluyi ekyo bakisonyiwa n'asigala nga yakyatukiikirira nga kyekifaananyi kya Uganda e Burundi oyo bwabiraba his excellence bw'abeera eri bamuyita ate wasoma bw'abeera eri bamuyita mukulembeze w'eggwanga ow'ekitiibwa akulembera eggwanga lya Uganda yaba amukiikirira president oyo nga nkiikirira babikola bantu be tafaayo kugambe nti Katonda n'agoba eri kuba president nti abaana ne bazanyira mu gundi olwokulemwa notebakangavula kakati njagala mbulire teri ono thing gwamuwolereza president gino emiti emito egiri mu senior 4 senior higher institutions abali mu universities zonna eziri mu ggwanga bagenda kubeera batya abakulembeze abo buvunanyizibwa nga balaba buli abikola tagambwako buli avuma tagambwako buli akuba tagambwako buli atta bagenda kubeera batya kyakulabirako ki kyetusetinga before a nation before the younger generation tweyanziza tweyanzeege parliament naye yamaze nezza omuliro wandibadde ombuuza nti senga gwobadde president era ansa era ngisubira eri straight oyo jagala senga mugoba nze ngoba bugobi walibadde omukolera ki naye mumpe mu ggwanga lino emyezi 6 mbegerire bane Uganda eggwanga lino mulimpemu emyezi 6 omuntu bw'avuma n'omugoba ku mulimu ekibuezi tekimala ekyo ngo oli mujaasi olina n'emmundu ezikwetoolodde ne mukuba omusirikale ali mu uniform nga talina mmundu nekugoba bugobi kati omukolera ki kati Katonda ali mugulu bane Uganda mukwate obuyinza mumpemu emyezi 6 sengaze embuyaga ezikunta mbuyaga lino eggwanga ntiterereza munnakwana Uganda ngiterereza munnakwana toyazeege basajja mivule bwadde mulimpemu emyezi 6 program basajja mivule live ku Baba TV buli lwakusatu kuba essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu nze Hassan Muwanga njaka butaala tubeerawo ne president w'abantu basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe tugamba soboka tutula ku nsonga nga bwe zitambula ku weekend over the weekend minister akola ku nsonga z'ekitongole ekiramuzi n'ebyamateeka minister of justice and constitutional affairs era nga ne general omukulu Kahindo Otafiire yabadde ku mukolo gumu n'agenda maaso n'okuba nga alabula abantu n'abavubuka obutagezaako kulonda Bobi Wine ku bukulembeze bwa ggwanga ekisooka yagambye nti Bobi Wine talina mugongo gukulembera ggwanga alina yongerako ng'agamba nti ono agenti w'abasajja abakyeruppe oba colonial agent era naga nti oba mukulembeze kika ki nga buli akakonyeeko oddukira mu bazungu babakunyiiza addukira mu America n'owaaba n'okumao ne bakunyiiza addukira e Bungereza aga nti ono agent aga nti tunabanga abalonzi ate abazungu okuddamu okutufuga naawe ku nsonga eno basajja mivule wano njaga nkujjira ekibuuzo ekigenda okusookera ddala ku mulamwa guno bw'otunulira engeri amawanga ga Africa gye gakulemberwamu n'otunulira abantu embeera gye balimu n'otunulira embeera abantu embeera gye baalimu ng'abasajja abakyeruppe bamagulu meeru bakyatufuga bw'ossa ku minzaani olaba nga bano bakoze omulimu gwabwe nti abantu be bakulembera kituufu bafiiringa nti obuyinza buli mu bo ng'abaddugavu banedda because bw'otunulira embeera nga bwefaanana
tugamba nti ebisabiri abasajja bacherupe tetwalina ddembe batwalanga basilebsi tetukozesa ebintu bingi nnyo olaba nga ebintu bino byaggwawo abakulembeze baffe bukyanga Africa efuna independence tubafunyemu tutandikirawo. nali mu America ne tugenda mu kkomera erimu mu ssaza lye Colorado. Ne tugenda okulaba ku basibe. Abasibe mu America ekintu kimu kyokka kye batakola kuzaala kubanga tebeegatta n'abaagalwa baabwe. Omusibe ali mu kkomera ery'omuzungu mu America obujjanjabi bwafuna RDC wano mu Uganda tabufuna. Omusibe ali mu America emmere gyalya ebyokulya byalya ow'eggombolola wano mu Uganda sente w'eggombolola tabirya. Omusibe ali mu kkomera mu America omufaliso gwasulako obuliri bwebakamu n'akabugumu kafuna nga yeebisse n'ensiri obutamuluma ofigira ne wanaabira n'emmeeza waliira njagala ogenda e Busoga otubulaga amaka ameka agali mbeera bwe agasobola okwenkanyankanya omusibe ali mu kkomera lya America waasu wanaabira waliira naye ng'ali mu kkomera. Kati nno kankuyambe kambasomesa anti muli mu university. Ensolo yonna ng'eri mu buwambe mu zoo eri mu keegi ng'eri mu keegi nga bagikwata ne bagiteeka mu zoo mu kifo awalabirirwa ebisolo. Empologoma ensajja tesussa myaka 6 ng'eri mu nsiko. Bwe bagikwata ng'eri mu busibe ewangaala emyaka 18 olw'endabirira nkaddemu oba okwata mangu kaddemu bulungi nkawandiika nti ensolo omanyizi njagala nyo mubeere nga mufunengayo obudde mulina ne baprofesa obuze basajja mivulu oli luddawa njagala kubeerako awo wooli neku ku bigambo by'amagezi byenjiga. Ensolo nga bagiwamba bagikwata okuva mu nsiko ne bagikwata ne bagireeta mu zoo mu kkumiro ly'ebisolo ng'ekyali nto oba kale nga yali emenyese oba waliwo ekirala ekyagirumye ne bagisanga ng'erina ekiwundu egudde wansi ne bagitwala ne bagijjanjaba ne bagisigaza. Bw'ebeera mpologoma ng'esigaddeyo mu nsiko eri mu ddembe lyayo yeetaaya teweza myaka 6 nga tennafa. Kubanga ku myaka 45 empologoma ez'amaanyi zigiyigga zigitte zisigaze abakazi. Eba n'abalabe bangi nnyo ng'eri mu nsiko. Ekozesa amaanyi mangi nnyo okufuna ekyokulya. Mu kuyigga efuniramu ebiwundu, embogo egikuba ejjembe n'ebifumita emyenda ne bifuluma. Otegera? Esobola empisi bayinza okubonagana n'empisi nga oba wulubusa emisege nga zaagala ogijjako ennyama mu kwewanako awo ne bagiruma ekigere netaddamu kuyigga neefa enjala. Otegera? Bwe bagikwata ne bagitwala mu busibe ennyama egisanga awo baleeta obusolo batta obusolo ne baleeta ne bateekaawo ennyama bakita hustling tekyadaaga nansi.
kakati weesula enkuba tekyagikuba bayonjaawo maama enkuba ekuba ebisolo ebyo otegera amazzi ekisala kituuka ekyeya ne kyaka omusana ne gwaka amazzi ne gabula ensolo ne zifa eziri mu nsiko ye eri mu keegi amazzi gagisangaawo terina sizoni bw'ate ya musana gagisangaawo buli ekigirima kyonna abasawo abakugu webale okugijjanjaba naye eri muki mu busibe kati kankuzeyo ku kiro ekikyo waliwo embeera ng'oli mu busibe nga nnungi nnyo okusinga nga weetaaya damu statement njiwandiikeko ngenda kubako ekibuzo kyenkubuuza mu statement nti waliwo embeera nga oli mu busibe obanga oli wansi wa mukamawo wa muntu mulala yakufuga oli mu maka ge naye ng'oli bulungi nnyo mu maka g'omuntu omulala okusinga bw'obeera mu kazigo ko nga weepangisiza n'osula enjala n'osiiba enjala landiroodi n'omwekweka sente zikubuze ez'okusasula olumbe ne lukkuba n'ogenda ku ttale okunoonya ebbombo n'omululuuza tolina sente esobola kugula ddagala kwejjanjabisa tosobola kuwangaala olina kufa ku myaka 35 osobola okubeera mu nnyumba y'omuntu omulala nga yakufuga olya ku mugaati oguliko bata olya ku ttooke liriko enva endiirwa amazzi onywa mafumbe tolina pressure ebikuba nga weyalikira landiroodi nti anaakonkona akubanje si embeera embi. By the way, let me teach you one thing. Waliwo kyetuyita between a rock and a hard stone. Eno waliyo olwazi neno waliyo ejjinja erikaluba. Ogenda ku side ki okufugibwa Abangereza. Now I'm driving to your point. Bacherupe. Okufugibwa Bacherupe n'okufugibwa abaddugavu bannaffe. Omu jinja erikaluba, omulala lwazi. Olwazi yani jinja erikaluba yani. Bano abasajja abaddugavu bannaffe batufukidde lwazi. Bafuse lwazi. Olwazi tebalukubako nnyondo Hassan. Dina jinja likaluba. Ne olulibo mpola nogenda ngo olibejjulako n'olyabulizaamu after a long period. Olwazi totegana paka bolifa. Kati hear this n'abatulaba muwulirize kino. Kati naawe kati ntandise okusomesa. Ntandise omuzungu ajja wano oba mu Africa at large n'atwala zaabu n'atwala feeza n'atwala kopa minerals zonna ebyobugagga ne babitwala n'amawanga amalala ne batwala amafuta. In return wandika ekigambo ekyawo nga ndaba in return kanti wandika na capital letters. Tukiyite mu Luganda atutta ebyaffe n'atuddiza bino wamanga okuddiza goba mwoyo n'atuddiza kyenayise discipline nze otuuka okuba ne discipline nogati abantu bajjemu emisolo ngamba nyunyusa ennyo kaki lwaki mbawaate sente ne bazewulira ku magoba amangi gokise guba mwoyo nenakise discipline n'alooka atukolera amalwaliro first class n'atuteeramu eddagala nga lyonna mweriri. Yatwala ebyaffe kati akomawo adda naki akomawo neleerwe enetwangwiza okusomosa ebyamaguzi byaffe okubituusa mu katale. That's good news, excellent news. Yatwala ebyaffe akomawo naki amasomero gayaza high school buddo otegera baprofesa bonna betuyagaliramu gye basomera bajjajjaffe bali abayamba enseeno nabagiteekako kosi bano gye badibaga atutte ebyaffe in return n'akomyewo service excellent service. Atutte ebyaffe ewa Queen
bwakomawo enguudo nti nalubala eddamu yiiyo enguudo nabazikola n'asomba ebyaffe n'abitwalira Queen bwakomawo amasanyalaze nalubaale amasanyalaze ne bagakola ne batukolera ziddams atutte ebyaffe n'atuzimbira ebizimbe palamenti yiyo simanyi onda bagendaga bano bombi bazibu omuzungu lyejjinja erikaluba bano abaddugavu bannaffe batukulembere kati lwe lwazi naye ku bombi ofunda nani nesigenda kugamba nti nfunda na muzungu this is a debate njibalekedde ngoli kwekubira nnyo ati nzija kyalina obudde eri ku lwoko nga tetunafunayo kalungi ati sinaba kutuukayo ku lwoko sinatuukayo olwatukolenga programu ewedde ndikusaidi emu atutte ebyaffe atukolera eddamu ezisunda amasanyalaze otegera nakirabako nga ndi mwana muto nsule wa taata wange wane mulago ne tujjanga wano kuleerwe ng'ejja ebintu ekaseese ne tutikkulanga ne tusobola okufuna sente z'ebitabo wano kuguni wano wanisambya wano kugenda nsambya nga leerwe bwevaawo leero yafubutukanga esaidi eba soroti oba soroti eyo ng'ejja neyita muyiga ng'ewamwawo otegera nejja ebiro bino tubitikkula ndi mwana muto ndi mu P5 awo P6 nemufuna ez'ebitabo netufuna ez'ebitabo abona bangereza otegera ne batwala ebyaffe ne batukolera ekisaawe ky'ennyonyi abantu abatasomera mu basajja mwivule university mbasaasidde mufiirwa bingi olaba ejjinja erikaluba kakati onandoona ebintu bingi nnyo otegera baali bazibu tuli mu maka sigaffe nkugeraganya n'omuntu ali mu maka sigage empologoma eri mu kifo siwe erina okubeera ne njagala oweyinga etteeka ku minzaani ebirungi lwaki tugambye nti oli mu maka agaali agago ne gawambibwa ne batuwamba ne batufuga nakyo kiri oke tukiremu kityo ndi mu maka agaali agange oli nejja n'agatwala ate okiwoomeza ngenda kiggusa okiwoomeza n'agatwala n'andabirira nga nkolera ng'ebyanga abitwala n'ankolera ebyo kakati neneekakaba ne mugoba bw'omala okumugoba negamba omwana wa kojja jangu omwana wa ssenga jangu omwana wa taata jangu omwana wa maama jangu otegera netandika okwefuga feffekana fekka okwetetekanyiza obulamu twetekanyiza obulamu naye omwana wa kojja gwe tulonze atufuge mu kifo ky'oli gwe tugobye n'akola bino wammanga I want to count compare and contrast. Compare and contrast. Compare and balabe mwerera abaana basome okusoma mwerera abaana basome tukomperinga kati muki tugerageranya kati ejjinja erikaluba n'olwazi kati tuli ku lwazi so twekakabye ejjinja tulikoze eki tuli bongodde tulina fuyiza tulikubyemu ekituli tuyiseewo tuyisa abaffe kojja jangu taata jangu senga jangu baaba jangu twelonzeemu omu gwe tukulembere kwata omumuli tugende gwe tulonze awasizza akubye embaga azadde abaana ate bwewasa ekika kigejja olwo olinayo n'abako abaana bakuze bawasizza nabo bazadde abaana olwo ofunye n'abazzukulu ate n'abaana abo gye bagenze bawasa ekyo nakyo kikabazaddeyo zaabu waffe abazungu this is very very serious I need a lot of attention from you people. Zaabu waffe abazungu gwe baatwalanga ewa Queen ebungereza tumusigazza nejjukira bo bwe baatwalanga baliko byebazzanga baddanga beetisse olwo omwana wa kojja oba baaba oba wasenga oba kazini oba nephew nga whatever you call him obaha bw'atunda zaabu waffe adde ensawo zizimbye
okebera nenga mu kikapu temuli kyeyetese sente zatunze mu zaabu waffe n'agabirako abaana be n'agabirako bakoddomi be n'agabirako bassezaala be n'agabirako bassezaala b'abaana be n'agabirako abazzukulu be kakati abaana n'abazzukulu balina emikwano obusigaddewo obukunkumuka ne bugenda mu mikwano gy'abaana be basomanga nabo n'obwo ne bugenda mu mikwano gy'abakoddomi be kubanga batuuka nabo mu lubiri emikwano gy'abakoddomi be otegera kakati bwe bayita obukunkumuka bwe bujja mu ffe basenga babaaba bataata abalonda kojja atukulembere okiraba nkufuna ekiseera kituuka ono kojja atufuga n'abaana be n'emikwano gye ne bakyala b'abaana be ne bassezaala be ne bassezaala b'abaana be buli alwala $4,000,000 n'agenda wa kwini ne bamujjanjaba bano betwagobawo ne badda ewaabwe ate netubalondola gyabasindika mu kifo ky'okugamba nti bali ketwabagoba katwetundira ezaabu tubajjeko kalimagezi oli ajjanjaba kansa tumuteeke wano twejjanjabisize wano akwata bakoddomi be abaana be mikwano gy'abaana be abasindika ewooli gwe twagoba gye babajjanjabira n'amuwa $4,000,000 omukoddomi n'akozesako 180 n'asigaza 220 ezo n'azikuba ensawo okutegera ffe ne tulwala abaamulonda nga tulowooza nti yewaffe kaddugala kubajjukire twagoba mu Ngereza owaffe atutegeera obulungi okutegeera ne ŋŋenda mu ddwaliro bayizawo ngenda kukola statement yenkambwe nesisangayo kantu konna kano kali kabayizawe okimanyi nti juzi wano walanga nti abantu bangi bonna balwadde vice president simanyi ani Kadaga speaker ani chief justice bani okimanyi nti bonna abalwala njagala bannayuganda kino guno omulaba mukulu nnyo okimanyi nti bonna ababadde abalwadde omumyuka president mulwadde omulamuzi omukulu mulwadde speaker wa parliament mulwadde ani mulwadde bonna mu ddwaliro e Mulago teryaliyo mu ddwaliro e Mulago teryaliyo ekibagaana bwe baba nga baffe bantu baffe ffe bamu bo bwe baffe ffe bo ekibagaana okugenda e Mulago gye tulaga kiki bonna tekuliko n'omu ngenda kukola statement endali enkambwe ennyo ku bonna buli alwala and this is proven nga tebannaba mutwala agakanye Kenya nga tebannamutwala India tebamusookeza Mulago asooka Nakasero kesi kiriniki ayekike lwaki tebasookera Mulago eri abasawo abakugu lwaki tebasookera Kiruddu nati ago ge mwatuwa mivule bali bakulembeze kino kikulu nnyo kakati enjawulo eribeerawo ddi wakati w'omukulembeze ne gwe bakulembera nasoma bali bakulembeze biriivu mi nti nasoma nakyo kankyanukule otegere bwe nina obwongo omanyi kigambo kye bayita segregation okusosola apartheid e South Africa bateekawo amasomero nga gaabwe omuddugavu tegasomeramu abakabbulu mu South Africa bateekawo amalwaliro nga gaabwe omuddugavu toligenda gali specialized basi ey'omuzungu omuddugavu toligenda ate wulira bwonsookayo nabisomako nabigoberera nnyo bateekawo amalwaliro omuddugavu tegayingiramu gali specialized ga kikugu ago gaabwe ne bateekawo enguudo ebibuga ekyo tekiyingirwamu ekibuga omuddugavu ekyo tekiyingiramu
tuzze Uganda tugobye Abangereza tulese abaddugavu bannaffe amalwaliro ag'abaddugavu ye Mulago ye Kiruddu ye Kawempe tebagagendamu bagenda mu g'abazungu. This is apartheid of the highest degree. Buno busasazze. This is segregation, total segregation. The high time we got rid of these people, the better. Bagenda mu g'abazungu buno busasoze. Ne batusimbira Kawempe teri kantu, ne batusimbira Kiruddu teri kantu, Naggulu basajja mivule omanyi bali Naggulu eri abachayina gye batuwa eri Naggulu eri police sima friendship biti eddwaliro Naggulu tewali gwe bakolera recommendation nti eddwaliro Naggulu liremedde okumukolako agende Kenya, eddwaliro ly'e Kawempe liremedde okumukolako agende e India. Tebagagendamu ate ffe batuzimbidde genda abaddugavu babagenda mu g'abazungu. Obusosoze tewali njawulo ne bwogenda mu nsi ezikuze nga Amerika ziba n'amadwaliro agalimu grades ez'enjawulo nti wano tetujja kusobola genda wano. Ne mu Uganda bwe kiri bwogenda e Kiruddu nga teriddagalaga nti katukulifalinge gende Nakasero gende Nsambya genda IHK genda ku Case Medical Clinic. Is there any problem? Kakati no ate onsanyusa bwogera ku mawanga gemmanyi nga Amerika ko gatambuddemu okunsingako kubanga nze kutambuza Amerika eyo nga gwe buyinza okuntambuza mu Busoga. Nkugamba nti bw'okwata oluguudo luno 14 ogwa mu center gye bayita 92 ekutwala California. Bw'olinnya bus oba train namba 36 otegera ojja kugenda ogwe mu kabuga bakayita Poughkeepsie. Bw'ova mu Poughkeepsie kwata 72 ogwokuluda oluguudo ojja kutuka ku nsalo ya Georgia. Kakati America ojogere balina grades nabo mu malwaliro kakati kye bayita grades owulira ezaabwe ewaabwe sente zo zezikuyimirira nga ne mu Uganda bwe kiri gwalina sente lwaki ogenda mu Uganda si bwe kiri lwaki ogende Mulago naye gende Nakasero bakugobayo Nakasero bakugobayo nabali abakungu bajjanjaba mu ngeri ey'ekikungu naye gavumenti ey'abantu n'abanaku omukisa ebawa omukisa okufuna basics in life. Basic needs. What I'm talking about nti ebisookerwako wane waffe tebiriiwo. Njagala mutekewo program nagikolanga kumala emyaka 8 buli wakula nga nnambula amalwaliro. Ebisookerwako tebiriiyo n'obufaliso amalwaliro agamu tegagulina n'obufaliso kwe baoperatingira omuntu teguliiyo. Otegera gloves teziriiyo. Kakati nkugamba America naye erina treatment gyewa abakungu baayo naye at the same time erowooza ku banaku ebisookerwako ne bibateerawo alina ku ssente n'agenda mugali bano bo boyogerako kankubulire bakwata zaffe ez'omusolo si zaabwe. Oli ku Baba TV eyo Bwakyamazinga program Basajja Mivule live buli lwakusatu kuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu. Nja tugende mu break bwetukomawo Basajja Mivule nja tutandikirawo twebuuze what went wrong. Abakulembeze baffe ba Africa batandika ddi okuva ku mulamwa. Nina akantu kana noti nzolo kenjagala nkubuuliremu oyongere okutangazaamu eggwanga ogabe nti okubeera omusibe ng'oli bulungi kisingako okwetaaya nga toli bulungi. Kateka wali ng'ogenda kufa nkya ate akakukoba owunzikirako nga tugenda mu bulango. Okubeera omusibe ng'oli bulungi kisingako okwetaaya ng'ofa nkya. Kati omulemu